nago nsaba mukama omwoyo gwe aguwumuze kisa era agulamuze emirembe. Amiina, emirembe n'emirembe. Eno ye nnyumba ye eyalubeerera era zibalage yiiyo. Wabula abantu abangi ababadde wano ba Fifida Queen baani ba Space Diana bonna bagenze era weetoloze obalage nti abantu bonna bagenze. Bagenze okujjako abantu b'okukyalo abaana boolabawo. Kituyigiriza kino, kituyigiriza nti nno munnaye nno ensi eno tutemazangamu. Ono omukyala abadde mukyala mulungi nnyo, abadde mukyala wa mpisa, abadde mukyala wagonjebwa, abadde mukyala ayagalibwa, abadde mukyala wa buli kimu. Buli muntu abadde tamubeererawo, abadde asonda omusaayi nga teri amubeererawo, asonda ssente za dialysis emitwalo 3 teri amubeererawo. Wabula omuntu abadde wano namungiwa omuntu abadde wano ng'oyinza okulowooza nti munnange bonna badde bamwagala nnyo. Babaddewo mu kuziika, wabula oluvannyuma lw'okuziika bonna bakusiima. Okitegeera. Tumutaddeyo, tusaba Mukama Mungu alhamdulillah amusaasize kisa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Naye kyakuyiga ki kyofunamu? Ensi eno tekwemazangamu, abantu b'omusi kuno tebakwemazangamu. Babeerawo mu bulungi ng'osanyuka, ni mu bubi ne babeerawo bakakasa nti bakutaddeyo. Wabula olumanyi lw'okuteekayo badduka ne bagenda kuba tereyinza kubeerayo ng'okoze ki ng'ofudde. Wayise bulungi tomanyira bantu te Katonda famire egitwale nti kintu kyabuvunaanyizibwa nnyo kuba abaana bano mubalabye weebali even when ng'okoze ki kuwedde. Bakya Dr. Sefco mbagala nnyo, bangi badde bamanyira nga bango bakuziika ne mbagamba twali tusonda ssente za Eva temwaliwo ku Bukedde TV. Bali bagala omusayi gwa Eva temwaliwo, ogwa dialysis twaliwo. Bali bayamba Eva temwaliwo. Eva yali asonda ssente temwaliwo. Sawa z'okuziika mulaga amaanyi. Ebyo nno ebintu tebiba birungi. Omuntu mulage nti omwagala nga mulamu, omulage nti tomwagala nga mulamu, then omulaga nti tomwagala nga akoze eki ng'afudde. Tusaba Mukama Katonda atakumira mpeeya, omwoyo gwakulamuze sa ebyamusobako bimusonyiwe era ebirungi amumu empeera ekola ki esinga. Byebyo nno banyita Dr. Sefco mbagala nnyo nva kuziika.